Zola Mazima, on a fait un affaire Zola Mazima Express, YouTube, affaire Zola Mazima Express, et voilà, dans la tournée pour la réunion, tout le monde a fait un bon gars, le gars, le maman, on y va, tout le monde a fait un bon gars, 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 tout le monde a fait Banange na kuzina abana bafa banguwa chile mufa mtu keno ne mufa ne mufa na kubiri satu ne mufu kutuka ne mwerewe gendeleza mwerewe gendeleza otherwise sina bingi vya kuogera because embera jensanza wakawano is not good but wali muna ku program wezi nali at least nga wachili nkula mu program zilio iso kuyomba ma nenyomba nenyakula vichi but the program wezi tiezenda kunali na zeso nywa na he these people they contacted me long time ago nga vanga amba anti webala wa program wereje na kule yaka na kente abana umana nga umana yaka vila mwe vitu muunte vichi vichi ne they contacted me ne vanga amba baino umana I know most of the problem yemu na loo uzano bali basaga I wish era sa na nju sa ngambo sanga singa na situkira ibanga lya bampita this kid wouldn't be in this problem banga byo mwoboka wada jogera na mwana nga ngamba yesekalala sekalala okay ya sekalala mwana ali mugulumi ne cheso wolo kugamba kiri kimo mwa abantu abali eyo kubanga tonna kola mwana wa muntu kibi when gatonna tula wanse kulowoza kola muntu yena kibi omwana oba famire oba tata soka wiroze ko singo mwana yabadde wo soka wiroze ko singo muntu yabadde relative wo second popo ina uzibu ne famire popo ina uzibu ne mama bane tata why should you punish a kid a young kid ataina na chama nya tolo omwana nga muto tafumanga ko muntu ne baba yali afumye abakikoze nga tamanyi kyakola takukola nga ko kibi why should you go and punish omwana w'abantu bojja wano kakano nasango n'omwana ino peini gyalimu tasobola kutaka amaziga omwana w'abandi muto n'omusanga ngaali n'omukola mu mbeera eno n'omutuusa mu mbeera eno kuko wulira otya mugeri mazima ddala If look at the man on the note, mu lubuto ebintu ebikabiramu n'olubuto engeri gye lwazimbamu mazima ddala just check ogulira ebikabiramu lubuto naye ng'omwana w'abandi wamukola bw'oti ng'oba owulira otya mazima ddala ng'omwana w'abandi wamukola bw'oti n'omuteekamu ebintu nga bimukabiramu ne bw'oba oyina empalana kale ne bwoba nga bazadde balina kye bakukola ekyamaanyi Why can't you punish the parents? Why just so like kubonyabonyaba bazadde? Ah, ani ndebali. Ani ndebali ko ngwani. Sekalala. Sekalala uliro kyacheje kuno. Oko. Obukoko bukukabira mu lubuto bwe bukaba olubuto nga lukuluma God tofayo ajja kuba bulungi ajja terera tofayo mwana omulaba atuyana if you look at the kid atuyana abanga bangambye nti olumu bamujjako ne n'ebintu by'amazzi nga bituli imagine wetuva okugira wano abadde nga bakamaloko you know okumusima naye kati atuyana embeera bw'olaba embeera gy'alimu omwana atuyana alinga you know naye nga wunya omwana w'abandi bwewakola ekyo if I were your grandfather nyenda basaba mwena you know we put our hands together tusabire ono this young soul kulaba nti no asooka amazima genyininyini singo sembera kumpi wano n'owulira ebikabira omwana ono mu lubuto ekikanisa wateebereza singa omwana nga wwo ng'ebintu bimukabira mu lubuto bwebityo nga bw'owulira
nga yatuka nafana no lususu ne ruperu kana you know nataka kufana na bwati mwana how do you feel bantu mweji chichi mwagala ku nsikuno mwana nezo tuka samsambe bino tani kwa muko omuko okolimira bulukuto ekukone okolimira bulukuto Mama, jivariko. Yes. Jivariko. Ama nyogo gwani? Hamida Mirembe. Ani? Hamida Mirembe. Hamida Mirembe. Una mwana mtoto? Mwana wa neighbor sila. Mwana wa neighbor. Umaze banga chingola wa mwana? Mwana, ebanga dene kubawa na kubage na kukula wana. Baba sanga wa. Na ena pene tusenga wa banga dene. Mwana ni wali mfunye mkovu sila? Abaana kuba bajje ne waffe ne bazannya bulungi ne bannaabo tetubalinaako buzibu era kati tulinga ba Uganda omwana ono banga lyamaze nga alwala wanga ali wana ngo watandika otya okulaba because mama wenjagala akakane because ngirijo omulabamu mama tali bulungi njagala akakane when you look at her the way she's crying tomulenya abana basenga bano wali bafunye mu kobuzibu sibadde na buzibu na tubadde tuna buzibu na sibadde na buzibu na chichi chomanyi chiru mu mwana omwana oyo chemanyi echimuluma twagula bano waliwo omusajja yalinga isanga we koko kati nga fenna tumugulako nga banneiba kati enkoko eyo bwe twatuuka okugigula omwana omama omwana bwe yagula enkoko ne basala enkoko ne bajirya naye olumbe lulabika lwavaawo ku nkoko mukugula enkoko waliwo naliwo okubanga fenna twagula nawe wagula ku nkoko nange nagula ku nkoko gwe nawe omwana we yafuuka bwati omwana wange teyafuuka bwati kati gwe lwaki kugamba n'olumbe lwava ku nkoko ng'ate gwe nawe bwagula ku nkoko zezimu gwe nawe tutewabeera bwotyo yabeera bwati Nse chengambira wenti, kubanga ono mama omwana yagamba. Waliwo omukadde neiba wafe ya tuliranye. Yagamba nti enkoko ze zaabula. Enkoko we zibula, ngatono yamaze dde okusala enkoko. Kakati najja naagamba nti ono ye yabbye enkoko ze. Gwe mu kusala enkoko ono bwalaba we yasalira. Gwe naye we wasalira iyo engeri gy'emubalemanebe oba gwe wasalira mu kikomera kyo nasalira ku kimu ki. Nze nasalira mu kyange naye nasalira ewo. Nasalira ewo. Kakati mbuuza. Gwe iyo tebalabako mwoya. Iyo mukadde teyalaba mwoya gaayo. Lwaki gwe yanasobola okulaba nga iyo no gwe natalaba ngamu. Anti ebyona ebyoya yabiyiwa kasasiro. Wabiwa kasasiro omukadde n'agamba nti enkoko zifaanagana n'eziki n'ezize embwa eziri mu kiyumba kati awo olumbe we lwatandikira kanzire ku mama nja kusaba obeera omukakkana gyeraliko mukwano kyali ne bamubuuza simanyi na kyakumubuuza mama mbadde nsaba just obeere mukakkamu oyogereko naffe Omwana ono mugezezaako okwo okumutambulira okwo. Okakambuze, omukadde oyo mwamutuukirira okwo. Omukadde twamutuukirira. Biki ebyaliwo? Omukadde n'agamba n'atusaba obukadde bumeka busatu. Kaakati. Bwe mwagenda kukolikambuze, wano omukadde yalaba atya mwoya g'enkoko? Omukadde bw'alaba enkoko. Yagalaba atya? Yagenda kasasiro ndoza nayo okuyiwayo amazzi engeri ffenna gye tuyiwayo muli banneiba kaakati bwayiwayo
Nasanga ononga yasudde ya muwe. Byoya. Natandikira nti enkoko yabadde ki ye kiyumba kye bulijjo bazibbamu enkoko. Nagamba akutta omubbi. Kakati era nagamba ono nti gwe kennyini gobba enkoko zange. Era okuva n'olwaleero ngenda ku erosi. Omukadde n'agenda ku erosi. Omukadde wagenda ku erosi. Owerosi n'agamba. Owerosi yajja wano. Owerosi yajja. N'alaba mwoya. N'alaba ebyoya. N'owerosi ne bimusobera. Kubanga era naffe twaliwo ne tumugamba nti ffenna twaguze ku muki. Ku musajja ayisaawo enkoko. Ffenna twaguze enkoko. Bwe wagenda yooko. Wakwalayo yooko mukadde n'omugamba n'omukadde. Gundi oba ne chairman n'abagamba banange nange amoya gange gagano nange naguze enkoko wamugamba koko abakwalayo ke woba gwa sirika n'ogamba no twaguze enkoko okugenda ewa watwala ko mukadde ewo okubalagano nawe waguze enkoko ku musajja atambuze enkoko oyo era namugamba ati ffenna twaguze enkoko ki ku nkoko ne chairman naye era twabe mutegeeza kati chairman n'agamba ebintu byamwe bijuliridde poliisi sijja bisobola omukazi bwe mwamugamba bwe tuno mwagujuguza ku musajja atembe yaddamu ati omukadde omukadde yagamba ye enkoko ze kalimbwe tayoleka era ayagala obukadde busatu akaseera ako omukyalo ono yali talina ssente naye wolaawola obusente nga takola ki tabuweza mwatwala okambuze omukadde bw'agamba nti nno enkoko yali ye ye yagamba ki njagala nnyo tutamanyi nkubuze ebibuzo bingi because njagala otunyonyole bulungi nnyo saagala nnyo okubuuza ebibuzo bingi naye munkako babuuza because njagala onyonyole abantu bategeere mukadde yalabira kuki ekyalaga nti ne amoya enkoko yaliye ye yagamba yalabira kuki mukadde kyagambira nti kwe yalabira enkoko ezize zaali myufu mukiyo wale enkoko myufu zine ofureya zize ofureya kati ate n'oli bwe yali atambuza nabo bali ofureya kati ye mukadde wagambira nti yakoze eki yabbye mu kiyumba ky'enkoko bulijjo bamubba kati akutta omubbi Enkoko ofureya zifanagana nnyo amoya. Era olumosi buli ofureya efanagana bwetya amoya. Ono yali atambula n'enkoko ng'azitunda. Ye lwaki tumuddangamu mulaba ne mugamba mukajangu onyonyole mukadde nno gwewatuguza enkoko. Yali ayitamu omulundi ogusooka oba yali ng'ayitamu nga mumumanyi. Yali ng'ayitamu ng'era olumu tumugulako. Naye okuva olwo naye teyakola ki? Mwali temumumanyi gy'abeera? Twali tetumumanyi gy'abeera. Kati ki ekyaliwo? Wakati awo omukadde n'agamba bw'abanga gwe watutta enkoko yange ekinaakutuukako jja kiraba mwagenda ku poliisi ki ekyaliyo twagenda ku poliisi omukadde anti nkugambye n'asaawo obukadde busatu obukadde obusatu twali tetubulina naye omwana ono n'alwalira ddala okweyongera okulwala kati buza saawa ezo omwana oyo njagala tutandike mpola mpola because saagala mutuyeremu nga waliwo alimba sagala munkoze sensobi yensonga lwaki mbabuuza ebibuuzo ebingi nga ndi ng'omuntu ali mu kuinterrogating because mbanjagana nange nkole amazima nzuule amazima nemekola nsobi because maama eyandinyonyodde ali mu mbeera kyobula banjagadde asikakakaneko gwe mutuuka omukadde n'asaba esente ne zigaana kibaleetera mmwe okugamba nti no omukadde because ntunuula nnyo relationship eyali awo kyekibaleetera ogwe okugamba nti ne enkoko omwana omukadde bwe yamala okugaana ssente ku poliisi omwana n'alwala kiki kwegabanjagala nnyo okumanya omukadde we yagaana ssente omwana atandikira awo gwajjanga musujja omusujja we gwajja ne gumukwata ne gumukwata omukadde we yagaana ssente oba mwemwali temulina ssente omukadde ffetwa ssente zaali zitubuzeemu ne tukiwaamu ku budde kaakati awo omwana we yatandikira okulwala ne tu omwana n'alwala n'abeera ku ndiri ng'alwadde omusujja olubuto ng'akaaba nnyo olubuto kati we twava ne ngamba munnange tumutwaleko gwa mu ddwaliro ne bamukebera omusaayi buli kye baakebera nga bagamba omwana ali fayini nga tebalaba bulwadde kati awo omwana n'akomawo waayitawo ebbanga lya myezi ng'ena obukoko ne butandika okukaaba mu ki mu lubuto omwana nayeenyolanga olubuto ne luzimba atuuyana tumuyisaako ekiwero nakati w'ogidde wano twakamuyisaako ekiwero emirundi ng'ena naye atuuyana omwana atuuyana oyo gw'olaba
Kale na yenga asonga. Kasoke mbuze mama. Mama. Kama nyago bwana. Simaya. Simaya, umano no. Umano mwana gogo mzala. Wakumeko. First born. Umano no. Sekalala. Yagi hati oku vera bwati. Gwe chichicho umani. Wachichicho umanye chipata kumwanu. Na. Wanya ita mwanu nga tunde kuko. Nga ndonde kuri waka kuko. Kusala ungule kuko. Kule kuko nejifumba netuli ya mwana wangu. Waito ina kuruwe. I'm going to go to the house. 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 I don't know about Wanke. What if you listen to Wanke? Come on, you know. They're not wrong with the cocoa. This is my book at the Chanta Gaza. It's my book at the Chanta Gaza. What would do someone on the kitchen? Oh, one up in your mother's. See, that was to say. I got my chair, my disappear cocoa, can cocoa like an uncle. Mukade ngamba yakalo mukade msatu kwabaliza mwe kokoze sisenga sipibwa sijambo mukade msatu nanga sasulira jinda tisaba sasulira ji jambani na nasubira na ngambe bintu imsobete tayongere ya ku polisi Mwana tebala bachi buruma.
Wakati wono ne mukadde oba byalinga tewali buzibu bonna. Obuzibu tewaliwo. Tewaliwo buzibu. Tewaliwo buzibu. Oba mukadde abadde alunda enkoko ze eri mu kiyumba bye. Nga naffe buli omu akola bibi. Naye ate awo we yava. Wali owuliddeko enkoko za mukadde zibuze? Mukadde abadde atera okwogerako nti enkoko ze bazibba mu bazze ne baziyoola ne bazibba kuba aba alunda enkoko nga 3-4 n'agamba 10 baakikoze ki? Baakibbye. Kati nga bwatyo bwagamba naye enkoko emu eyo ye yafuuka ekitalo. Omwana ono mwali mugezezaako mukyanga abeerawo okumutambulirako okwo ono like that. Omwana ono tumututteko mu bapastors tumututteko eyo ne bigaana bapasta basabye bapasta ne batugamba muteeka omwana naye nga babuddeko nga buko banzaika buwulidde nabo nga babuwulira nabo babuwulira ne basaba ne bigaana ne tugendako mu basheke basheke nabo ne bakola ebyabwe nabyo ne bigaana ne tugendako eno mu basawo ab'ekinnansi nabo bakoze nkugambye byonna bikoze ekyo biganyi na mwali mugenzeeko omukazi gwe mulubi gwe musubirano yakola kino omukadde omukadde twatuukayo ne tumwegayirira mukadde yakomba kwerima mukadde n'agamba nti okusinziira nga bwe enkoko ze we zizze zibula ne ssente takyakola kitakyazeetaaga omukadde omusatu ono yali abufunye yali abufunye ngaali abugjawo nga yeewozeeko mu bantu nange kennyini namuwaayo 5 ne banneibaawo ne basondasonda omwana gy'alimu tutaase omwana engeri naawe gy'omusanzeemu ssebo efaana nammwe mubaako nga mulinako gye mumanyi eddagala musobola otuyambira ku mwana waffe oyo kambuze bwemwage ono yangambye ntino yakagenda wa mukadde enfunda nyingi nnyo nga mulumba mutemulowooza nno osanga ekyo kyekinyiza mukadde okumulumba buli ssaala mumugamba omwana wamu lwaki muba mumulumba omukadde oyo bwe twasooka okugendayo yagamba oyo mukyala ono mbu yamuvuma yamuyisa bubi nnyo ate era omukadde neyeegaana agaa nze sirina kye nnakola mwana sirina kye nnakola mwana lwaki mumpita omulogo kaakati awo naffe ne tugamba mukama y'anaamanya omwana waffe kubanga omwana talina musango kati ono omwana omuto musango ki kuba naye yakola ki yali abuli
Ate enkoko tetwajibba. Enkoko omutembe yali ayitawo omusajja w'enkoko. Nga yazitunda. Twagula ngule. Mama, mama. Onazo ni okubo za kino saka nyingira. Tata omwana nali. Yagenda wa. Bwaki yagenda. Bwaleta mayembe. Naduka omwana imbulo bwaleta mayembe. Kati mwali mugezezaako okunoonya chairman because chairman yali wano amoya n'agalaba. Mwali mugezezaako okuyita chairman mugambe ebbanga eriryo nayo na chairman mumuyise emirundi emeka mwogedde naye emirundi emeka chairman yabadde agamba ki. Chairman twayogera naye omulundi gumu kwe kutusindika ku poliisi. Ngamba ng'omwana amaze okulwala. Muchanga mwana alwala. Mirundi mungambye mirundi emeka ebiri esatu gye muyise chairman yabadde abagamba ki. Chairman yenga tugende tu ensonga tuzimalire ku poliisi. Kuba yenga agaabyo tajja bisobola. Chairman nga tusindika ku poliisi. Kati ngobonga mwana mulwadde okwenkana bwati ate abasindika ajja ku poliisi chairman. Awona ffe tetumanyi chairman kyaliko kubanga chairman abaawo kuyamba kitundu. Naye chairman yakugamba. Kiki kyongezezaako okuyamba n'omwana wo? Kuba kati nga ffe twatuukirira ku mukadde naye yalema. Abakulu b'ekyalo bote bakesitukanga kuba ne bagamba batuukirire mukadde. Bagamba ki? Tebalina nabo kye bagamba kuba ffe nga banneiba twagenda ew'omukadde ne tumwegayirira. Omukadde yagaana n'agamba tumuloza buloza mwana. Ye tasobola kuloga.
Ebitundu bwe bano obukiiko bakyama ne bayita omuntu oba ne bagamba bannange ensonga bweti ne bweti weeri ne bayita abantu gwe mukadde tebamuyitangakoko mu bukiiko ne bamutuuza mu nsonga mama tebamuyitangakoko mu bukiiko mukadde mukadde bamuyita mu bukiiko bw'ekyalo mukadde yatamukana butamuse nagamba lwaki tumuloza omwana bwataluka Mabutufu ya nsobe la mkadala nika inde nsobe ya jesi mani Nga chine chenkoko chasi kula visi kufi Nga ina chenusi Wachiri andi ngambi wata chatu etaga kutakali Nefu na duendi kuza mese muka Mese kuzi tita mwana wange mabutufu mwana wange mbela jatu semu kati mbuza mwalimu wadde koko no rukuku ne mukadde before this ngate china berawo naye tebabadde rutalona tebabadde buzibona naye nange mtu fusirikirira nene mbuza na mukadde chichi na mukora tatanja tulira kwa to abadde rutalo ngawe tuli ba muliro anda ekufagana Ketandikira kumbiri wangu. Iyo simanyi. Simanyi ya gamba. Echi yumbache. Ya chisimi ya chiteka kendangala. Omundu alimbamu inkokoze. Alifuna ufisimu. Katibu wabanga ya gamba watu wacho mtembe. Wabanga atunde koko wabanga yamba. Wabanga yamba. Wache siye yafuna ichizibu. Wache wamu yafuna. Kuja kwa munga mba mwema wakena na mbae koko. Wagena na mbae. Tata kaubuze. Tato mwana ono yali alese kuwa n'enkoko nga ofuleya kati wadde nga mwe mugamba nti n'omusajja gwe mwagulako enkoko eri eyabba ng'ate tata w'omwana oba naye alinako omukono gwe yagenda n'abba mu nkoko za mukadde watya kati bobanga yakera kumanya bobanga mukadde yagamba nti no alibbe enkoko ze kiri mutuuka ku gwe lwaki kyatuuka ku mmwe ate nga namwe mwagulangule singa mani de javera ochiri na dublexe wano yo ya beko kode ye nyundu lako na yese ya wenyeza kuja mwana te mumumanyi iku wade munu mchalo kata mumanyi ya ita mubuli kyo na fete tumanyi jafa nenga isa koko nanti kata mubeza kwa muka mambo bange rilo na dionari mumazi wano Temutu wala nga kwa ufunanzi babu nwenyeza kutayoko ni munga mbandango Yyo msaji atunde nkuka avawa Msaji atereo kutamza mne nkuka avawa Vamu chalo chia vira uwa temu nwenyeza nga kuko Na ite tutanga mkumula huyo msaji Tutanga mkumula huyo Mnenga waliyo mnwenyeza ako Na nwenye akonga wimbuza ni wana idabangi Ibanango msaji wa nkuko Ibiye alianze mbambula huyo Oba ye yabbe enkoko nga yali akimanyiko lwaki bwe yamala obaguza enkoko n'abula lwaki bwe yamala obaguza enkoko n'abula lwaki takyaddanga mukuleeta enkoko wano Omwana ono enkoko wabujja nawe mukabira mu kyaki beera wawulira atya kikya yeeyisa atya oba nga nnyonnyola mu mwana ono kyeyisa atya njagala nnyo okumala obukoko bwetandika okukaaba bulubuto atandika okutuuyana atuuyana nnyo n'akakanyala olubuto ne luzimba ng'akaaba mama obukoko ng'atuuyana bannange
Simulo, Mana, Nanga, Nature, Jomujako, Chocha, Manga, Mrs. Zaka, Mazako.
Mais je ne sais pas si Tata na duka. Katika mbuze, wewe tata yebo bili wago. Ulaje to muto to to mwana to mukwada no mtu alake wa wewe tata ugonde bu. Tata sezala oje bali baba mama wa mwana. Mnaone balabila. Bali baze ko ano kula ku mwana uno. Boba gamba chi. Batende baba. Boba gamba chi. Abanze manyinje na je bintu ebibonya kujukana. Ngo manyinje wajja go otobe no mwana. Goma nje waje byokora. No kuba bibere no tebagira banga ko family yawe. Tebagira banga ko family yawe chegeza goje manyi. Tebe tubona bode no. Tebe banga babwana fasi mutu aranga. Oje je mpaka je kufaulide. Tajja kufa. Je suis un peu plus de temps. Mama, akambuzo no katigwa ono gwo mukwano gwo gwo muyamba koko wana bulichi. Nze muyamba ko. We bale kumubirira uwa. Mubere de one byendya. Bwa atanti kati bawe okuva ya mulekawo. Taina mereje akirachi. Na fe tufuna yo katoke. Ne tukagaba na ngaba neiba. Kati mwe nga neiba. Ba neiba balala bonna bonna bano bano. Mukolegana nabo. Tukolegana na uamu fena. Badja. Badja ne bamula bako na wale babako chebaleta. Ne bamuyambako kubimu. Ebye waka. Kati mwe musaze magezi ki. Okulaba nti omwana wa munnamu abeerawo atereera. Amagezi getusaba. Twali tugambye fenna twesitule twegayirira omukadde. Mwakita mumulumba. Mubangambye mwagenda yoko mwena mwesitula ne muge ekyo obadde no social ne wali. Because mutamu atumanyi tuna tamumanyi kulagirira. Nze nabuze ne ngenda wali eri. Ntu katobadde nkuba ku simu yono tagikwata. Nabuze ne ngenda eri ne nko ne mba mungambo manyi wa ne mbabuza omukyalo ne mbabo muzuja. Aba wano bangambi bayina omwana omulwadde nga oli ayina enkoko. Nibamugamba nti mwalumba omukadde. Lwaki mwalumba omukadde? Omukadde anti twasooka ne tumwegayirira n'agaana. Kati ne mukomo nga mwekuŋŋaanya nga baneyiba mumulumbe. Tumulumbe oba ye yakola omwana wa munne kino atubuulire ne kyayagala kyennyini tukyesondemu tukimuwe. Kati bamwalumba omukadde yabagamba ki? Omukadde ye yakomba kwerima n'agamba nze sirina kye nakola mwana. Naye yabba enkoko yange mu kiyumba. Yalimanya kyalikola ki? Kyalituukako. Naye omukadde n'aba nze siri mulogo. Siri mulogo. Ani gwe nali ndoze mukyala. Omukadde waliyoko abaana ye ayinako abaana b'abazzukulu babeki? Mukadde nnyo oba? Si mukadde nnyo ekiri awo. Era naye ng'olaba mukadde mukyala mukulu. Abasinga mu. Oli atuzaalira ddala. Abazaala? Mukyala mukulu. Mwalimu ewa alina abaana? Alinako ku buzzukuluzzukulu bwe. Abuyina? Kati oba bamanyi ogendayoko ne bazannyo banebonoona ebintu bye. Era abaana nga bo bamanyi bazannyira buli wamu.
Sorry, police no bagugamba banaye okwali wanone gatukaya nebyenkoko oyenkoko atakati omukantwatwali tulya omwana nafuka bwati kugamba because police yali manyiko history yabyo yali manyiko jebivudde wadde yoko ku police noye kubira kenduru omanyi police takiriza mubya malogo kiba kizibu nyo kwa to mulogo mbo semanyi yaloze wakubira yoko kenduru bakenda wachi amani
Police mama tu gamba tu kanye. The neighbor. Ngeli yetu liba neighbor. Nsonga zokutuwa la neighbor ku police mala bichi. Chiba chidu njine tu kanye. Nama neighbor. Ku police razo chiba ngamba tu kanye. Na ichi amani. Na ye ya sobirwa. Ya ambe nsonga za. Sinsu seko tegeda. God. Suspect. Manyi za chovola basagala nyokola asobi koza bisere bisinga tuinzo tebereza mu muntu ne tukomekereza nga tukoze ensobi omwana ono mukumufu na watyango ba wagenda ko no gamba ongeza kumusaba omuganda bangamba bana be bubu bana basaba gana bagenda simanyi bampolu zaalo simanyi ba anyolu zaalo ntiba bimala ne bifuke ekizibo wagenda ko koko kugondi kumusaba mbobo onyolu zaalo tomunywe twamunywera luzaalo Omwana ono ani sekalala sekalala buchanga abe agundi omuzaala yali afunye kwa buzibu talwalanga ko mande mulya oba nsimbu oba biki oba obulwadde nga tebutegeerekeka ensonga lwaki kitaawe yatya tebibeerangawo okwo lwaki Kanaleta mayembe waka. Oboli yawe chinafa kumwana chinakwata mwenye. Kwekunde kawo. Harigo sawa zino cheche kuna mamusaja kule kawo. Echi mambela ya mwana wange. Wakati ya sente. Nakuli de sente. Andili de sente. Mwana li innocent, taina chamanyi, taina chamanyi. Mkazi wachili andu na nyeze ya gule kuko. Ichibi na chituka kuze, ayo mwana wagi. Okay, God, God, mwana ndawa. Mwana, yeah. Ongabi ya kwaza wende. Ya kwaza wende. Napano ususu. Bichibi ni olususu bachilo mukabwe muti. Okuba yatandika okulwala. Ebintu bichaje mukubange birogologo. Bibera bimukubange birogologo. Ne yetakula bwati olususu ne rubera bweruti. Amabwa bino biche bimulumaluma bwe biki. Tomanyi. Anti biri we bikubange birogologo ne biki. Jamu wa mama. Na wii mtu kako ni kumaguru kona. Kama katoto. Na wadeli. Ndiyo nabi na vijanga binogulu kune vijira kweyeti. Ndiyo nabi vijanga binogulu kune vijira kweyeti. Na wima ala nemi. Ya biri nabi na ugundi. Ya linga tamirina. Na yu kuburu ndewa mkuba wansi. Na vita andiko kujabwe vijira. Banani mukama katonda wange. Hala. Busushulo nalwasimuka bweruti. Sabe. Unza nokuruza umwana abadda tutebanganga. Wana buni abadda tatambo. Ebigere nga biringa ebiddugala bikiki bwoyita bwefaanana wange yalwala nakyuka nakala ebiddagala bino byanywa byerimu kyusa kala
Gamaze bimpeta ko dere ke sina cha ko gira mwe na simani simani chira chimba nja gira ko gira because ana bintu bimo kuba wala ba mama na bana bintu bila bakati bini bana ba acha cha mo acha zom sajia watu no gracias ya. Pichi bini bimuli mtu soko kula kama mtu matu derke. Sio ni matu. Namase omuli mu buntu obukabango obukoko. Olira. Non, non, man, allez dans mon cou, Liron. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Olo mulu mibuo ise mune bango mwana uli ya maza wangayo. Singa wanga yeye. Chanyo kala atedeso mwana wangate wonga kuyadi. Mwana wangate wonga kuyadi. Mama, what are you? Mama, what are you? Mama, what are you?
Tata yali yako ku nkoko olunaku olwagula enkoko tata omwana ono yali yako. Oba teyaliwo? Teyaliwo. Tegeza yessaga y'enkoko eno yagisanga obusanza yali tamanyi we byatana. Kyova olaba naye ndowooza abuusabuusa muli mu mutima. Oba tata wo kambuuza oli musiraamu oyogadde erinnya lya kisiraamu. Bawo naye musiraamu? Naye musiraamu? Wajja ng'ayinayo omukazi omulala eyo mujjawo nga mujjawo yakukola bino nga gw'olowooza nti no oli omukazi yakola yakola oba mujjawo nga ye yakupangira omutembeeyi okuleeta enkoko. Ayinayo ko mujjawo? Simanyi. Tomanyi. Naye gwe wali ovuddeko koza abasiraamu ssebo abasiraamu bano bazibu. Anjaananga mukama Katonda nyambanze tumupira nekwensekanseka magye mu lukufu ensoko tezivaayo. Singa mbadde ne bimalaaya byange singa biri kati singa nsekako enseka entuufu. Wali ovuddeko nobawo ayinayo ko mujjawo? Tekyowulirangako. Mana asonyiwa nyinza okuba nga mbuuza ebibuuzo bingi ebirabika ng'ebyekisiru naye noonya posibilite yonna yonna nti bwe tuba tukutte kyano nga tulina omuntu be tugenda okulumba tubeere nga tulumba omuntu omutuufu because oyinza okwesiba ku muntu mukadde n'okomekereza nga mumaze obudde ku mukadde kyobola bashow yange at least baga bagiyita zuula amazima ngezaako nnyo. Sometimes abantu bembuuza ebibuuzo bingi mugamba omala obuuza nnyo you guy you ask a lot of questions. This is zuula amazima. I have to investigate someone. I have to make sure that the ebigambo byenzijja mu muntu oyo babyefula muntu oyo it's the real truth. Because omuntu kyangu nnyo okujja wano n'okugamba kumbe ye amazima agatulidde. We always see it. That's why abazungu baleeta what we call the line detectors. Because many line detectors. Nto at least okujja mu muntu amazima ako the real truth. So nange ebiseera ebisinga mba saagala nnyo okujja wano nimbe ate nkola biki. That's why mbuuza muntu ebibuuzo bingi mmwe bye mutayagala ebiseera ebisinga umala obuuza nnyo. This guy asks a lot of questions. That's my job. Singa nzijja wano ne mbeera nga endeganga kwezi bwabeera ne tamali buli kyebagera temujja kufuna mazima because namwe mwetaaga okufunayo amazima gomba mufuna gemulayingako because namwe gemutudde mwebuuza ebibuuzo bingi kati nze neeteeka mu bigere byange ne ngamba mmwe nze mmwe kambabuuliza ebibuuzo bye mwandibuuziza maama. Omwana ono bw'agenda bukyanga obukoko butandika okukaaba wali omututekwako mu ddaalo ly'ekizungu nga si banaasi bebaseeka bali wali omututeka ng'ovuddeko because wamutwala ng'obukoko tebunnakaaba nga akaaba olubuto then obukoko ne butandika okukaabira mu lubuto wali omuzizaayoko mu ddwaro ng'obukoko butandisa okukaaba mu lubuto ne bagamba batya mu ddwaro baawulira nabo nga bukaaba babo tebabuwulira. Bawulira ekiro kikabe mu lubuto. Bagamba batya basawo tebeewuunya tebaatya. Batya. Nsonga lwaki bansiibula. Bakugamba dda ewaka. Bagamba nzije ewaka. Nabo basuseeko ntegeera. Kuba baakebera. Nga mutuufu tebalaba kiruma mwana. Tebeewuunya bana bawulira omukoko. Omukoko buka. Ekirala kyenjagala okubuuza bangamba kyenjagala okubuuza bangamba mwatuukako ne ku TV nga mwekubira enduulu ne balaga amawulire gammwe ne mwagenda ku TV ki? Maama mwagenda ku TV ki? Twatuuka ku NTV. Ne balaga eguli amawulire gammwe baagalaga. Baagalagako. Nkati bo babagamba ki abantu bwe babiraba bino babagambako ki? Abantu baatugamba tuddeyo twegayirire ku mukadde. Ge magezi abantu ge babawa.
Bwetubanga tukakasa nti enkoko tetwajibba tuddeyo twegayirire ku ki? Ku mukadde. Mwe mwali kati mukambuze omukadde. Omukadde temulowooza nno oba naye yeeyongeramu okunyiiga bwe yalaba nga mumuswazizza ku TV. Obeera kyekyo kye yeeyongeramu okunyiiga okubanga tasonyiwa. Aba TV bagenda ne bamubuuza naye. Bagenda tebamufuna. Tebamufuna. Kuba ye bwe yalaba amawulire ate era ne yeeyongera okwekyanga. N'agamba mutandise n'okunteeka ku mawulire. Mukadde ne yeekyangira awo olw'okumugamba olw'okulaba amawulire. Okay. Maama. Okay. We shall make sure. Okay, program zola mazima ndozo wa mukadde biri kumpi wano olwaleero. Biri kumpi mugambye wa neighbor wamu wali wasiku. Okay. Tusobola okugenda olwaleero. Kisoboka. Okay, program zola mazima no channel yaffe zola mazima expense awamu kadde tujja kugendayo naye sijja bibalaga lwaleero. We are going to break here but never to get we are going to go there today. Naye nja bbalisha mu episode edda kwasoba kiri Derek. Tujja kugendayo lwaleero naye I think we shall go there tomorrow because saagala tumale nnyo budde ate kuddayo ate tuddembu tugambe tuge mutagambe. Tukimalire olumudde Derek ddala. Awamu kadde tugendeyo leero naye tujja bibalaga episode because you know. Tujja bibalaga kubanga ate mukadde ekyukira wambazuulu. Okay. Tujja kugendayo olwaleero. Okay, tujja kugendayo olwaleero. But for now, for today, program zula mazima, wana kuchana ya fea zula mazima express, awo tukomye. Mbande umaru kakazi, anibonge mbonge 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 mbata, tuwade ni mteso kwa deko itukukose na ye. Na ye, at least njaga la mpe wanunoko ulwanero lwanero njini njini, nga tugenze ni tula wa mukadde, ni tukola chi. So, kumpi wano. Yes. Te mweta gachusa angu ya think ugenda. Mweta gachusa angu ya gena wana ya wabugunu? Wana ya bongo? Mbande manjindo mwagala. Okay, we are going to go there right now. Na ye for today. Mwembasibu de, katuli nde, mjabba letra, wetina watu la mkade neto gira na ye, mjabba letra, in the next episode, but for now, I sign out and I salute you, respect, bye bye.